Olusoma lw'omulundi guno ku ssettendekero w'e Makerere lumaze ne lutandika oluvannyuma lw'okwongezebwayo enfunda eziwera olw'abayizi n'abakozi mu ssettendekero n'okwediima olw'ensonga ezitali zimu. Olunaku olusooka lujjumbirwa nnyo kyokka leero abayizi babadde bamuswaba. Abazadde be twogeddeko nabo bategeezezza nti obuganzi bwa ssettendekero ono bugenda bukendeera olw'obwediimo obutalina gwe busosola okuva ku basomesa okutuukira ddala ku bayizi. Singa administration eno eddamu neyeekenneenya management bwe basaanye okutwala institution eno, naye bwe kinaabanga si bwe kiri, tuyinza okubeera the last mu Africa yonna. Omumyuka wa ssenkulu wa ssettendekero ono Professor Dumba Sentamu yategeeza gye buvuddeko nti abayizi 114 be baweebwa ebifo, kyokka abayizi abakunukkiriza mu 1000 be basobola okunoona amabaluwa gaabwe. Abazadde bagamba nti Makerere kati muzibu w'okuweereramu omwana wo. Kati owookuna ye ali ku gavumenti, naye mulese lwakuba nti sirina walala gye nsobola mmutwala, lwakuba nti essente z'ekisawo ntono. Singa mbadde nziyina ennyingi n'alisobodde okumutwala ataawala. Abayizi batandise dda okwekwata ebifo mubisulo byabwe ng'era obwedda bodaboda zibatuyisaako nga wadde tezikkirizibwa mu ssettendekero ono. Abayizi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bazze ku ssettendekero w'e Makerere okweyunga ku lusoma olusooka. Abaddukanya ssettendekero ono balangirira olusoma luno olutandike olunaku olwaleero oluvannyuma lw'abakozi abatali basomesa okudda ku mirimu gyabwe. Wabula olusoma luno terujjumbiddwa nnyo olw'obwegugungo obuzze bubeerawo mu ssettendekero ono. Kulwa Kingdom TV, Nasaka Joeria, amalindirire. This is Kingdom TV.